bamusudde mu mbeera gy'atamanyiira n'ebintu by'atayinza kulowooza nti akeera enkya n'asobola okuba nti abiyingiramu. Ekigambo nno bufumbo n'abasinga ab'ennaku zino bakiwulira nti kyangu kisaana kweyuna, naye ate waliwo abakitya bambi okusinziira ku bye bakuze balaba. Ku byalo ebyo gye tubeera bangi bayita mu bulamu nga butiisa abaana ab'obuwala okuyingira mu nsonga z'obufumbo. Bannageraba kati wuno yanyinyibadde mukazi wa Twanjera atunula mu ddibo gwennyini, bakanamubuuza tayogera. Angela abadde yamanyiire okusoma okubeera ku ssomero buli kadde. Yakubulidde ensonga lwaki? Tunuulira ebyokusoma naye emwanyi weeziri babimuganye. aba akyasobola okutunda emwanyi n'addamu n'akuweerera. Kuno senga abanga aganye obuganyi, omuntu abadde agamba munno amutwale ku ssomero akyanguyiza era abadde amukubiriza ennyo okuba nti asoma. Tokaaba Kale ate kati ng'omuzadde yes nate kyekyo natera tugera maaso antikale ne bagamba bwemala firimu zinga bulijjo kano kakutano katulekedde. Yes twolekedde saga nate akatundu akokutaano teri wataba saga mu bulamu. Nkugambye saga zafuuka saga. Ab'ennaku zino baziyita shege. Nkugambye ate walimbye enfuna gujja bagira owulira. Yes natera akatundu kakutano ketwolekedde tulaba saga kyekyo tulekedde natera twolekedde akatundu kafako kutano bakayise saga. Kakati zibagampadde babi Kigundu yafudde. Ennaku eri ku kyalo kuno yakufiirwa Era buli wamu bamutimbye. Nga kinkoze bubi nnyo okubanga omutimbagano gujjudde omuntu omu. Kugamba ekyalo kino terigina asobola kumuziikako. Kakati kyannaku kuba nti yafiiridde ku mawanga bambi kubanga abafiira ku mawanga batera okusanga obuzibu okukomawo bwe mba temuyina nnyo ssente nga temuyimiridde nga famire. Kanya kuba embeera zo naawe ozimanyi kati amawulire gonna goleta ngafuna bulungi munnaffe tugenda maaso nate gwe golese sisobola gawaka nzobuleka mungo onnangafuna kakati nga boogera anga mufu lengera owa famire laba ow'ekika wuli aniiguka buniigiinyi omuntu naafa mu famire yammwe ewammwe ne mufiirwa nobeera ng'oniiginamu neebulayo wadde akunyega nti oba bannaye kino oba kiri oli ku kyalo oli mu kwewaasiira babagamba nti ndi musezi nze ntereka emirambo gyakumu baabali vaawo nawe abuuzizza akabuuzo mutabani we oba yatereka emirambo gyakuno egifudde nga tolina kyomanyi Kigundu ono timu ntamu ku ntamu byonna bimanyi olaba ono amanyi otanga tomanyi muvubi olaba amanyi gwe nenga nga tomanyi mugamba mutanti mutabani wange yafudde afaate muwere wange wabaire bwe ku social media wonna Facebook emitimbagano TikTok gibadde giranga bulanzi muntu omwera gwe boogerako Munnayuganda yafiiridde ebweru bambi janaafa mutabani we yafiiridde buwalabu gw'oli eno nga bw'omanyi omuntu eyafunyemu tumuviire ono tatugende ffe kale ate si Kigundu abadde ababeezaawo ate yafudde ate kati gwe ddaawo oniiguuke munnange tebwefiirayo kumbe waapi omwami ono ne bw'olaba yenyinyimbwa kino ayagala ategere ekituufu ddala kuba wano ebyenfuna biba bisobodde okuba nti byandibanga biteredde omanyi omuntu asobola okugaana okugaggawala ne bigaana nga muto naye mbukadde ne bujja bugagga tebuliko myaka
nemba nga sitegedde. Wulira ekibalo. Enjoka. Mbu teyafunye wadde enjoka okumuluma. Alifunye ekyebikiro. Mbu teyafunye ekyebikiro. Enjoka tezaamulumye. Bwe yafa nga saafuna kyebikiro. Twasemba okufiirwa yafa naye abanga yafudde. Aha. Ekitegeeza nti kati ekyapa kiri mu ngalo. Kubanga eddama erigamba laba ensi. Omulenzi yekka. Laba ensi. Yasigadde mu kika. Kale magezi ki okulaba nti nnyo wa nnyo. Yasigadde mu kika. Obutaswala. Abafiirwa tuyinza kaaba mutya. Kukola tutya. Kulaga okunywa. Mwenga mmwe buli kiisa afiirwa mulumwa mutya. Okutuuka okaaba. Practice. Takaaba yayuuya. Ejja kusobola okuleeta amazzi. Amaze okutuninga enduulu. Agireeze bulungi. Yiyo. Ulira tuni. Mu mutima muli. Kumbe mutima gusanyuse. Sinti buli akaaba ddala aba akitegeeza. Ndabye mama. Anyize mu tuni ekaaba. Okukaabira yafudde. Kale ne wayita sabbiiti emu oluvannyuma. Sabbiiti ng'eyise. Ebiyongobero by'amaanyi naddala erisenga yasigadde ate nga mu busika n'embukulu bw'ekika. Sisuubira nti okusalawo kw'amaanyi okusinga okwa Muzeeyi Ssali. Ye ne twankubadde kiri kityo amaanyi ng'omukazi galabika nti matono ddala. Ayinza obutasobola mukulu Ssali aleetaga okutwala ate ebiwedde. Bannange raba. Muwala we yajja. Tuli mu nnaku njereere na kunyolwa. Biwobe. Ndi mu birowoozo bingi. Bambi. Ndi mu birowoozo bingi. Jajjaawo we yali nga tannaba kufa yakola ekiraamo. Yagenda okufa nga yakola ekiraamo. Kwe kunnyonnyola omwana ono. Ekiraamo ekyo nga kiina kubanga abaana abalenzi be balina okuddukanya ebintu bya famire. Ekiraamo kiwa obuyinza. Nga temuli mwana muwala. Kiteeka ebbali. Anzaaliwo. Abakyala. Siriimu. Ate nze sengaawo. Sizaala. Wuliriza. Kyovudde olaba bye birowooze. Ono muwala we. Ate kitaawo. Si yamuzaala. Yafa. Bambi. Gwe tubadde tulinawo ng'atukwatirira ng'omwana omulenzi. Era yabadde alina otusembeza. Amafaamu gonna yabadde alina okugaddukanya buli kimu eky'obugagga kya jjajjaawo. Kati ate waliwo jjajjaawo oli omulala. Ye ebintu ayagala kukola ki? Kubyezza engeri gy'aliwo nga yasigaddewo omwana omulenzi. Wuliriza. Zaala kwagana singa nazaalayo omulenzi yandibadde addukanya bino byonna. Kyannaku nnyo. Laba aliwo naye wuuno naye agenda. Emyaka gimuwubidde akawero. Naye mugambe nti okaddiye. Mwambalagane. Gezo omugambe nti va ku byensi okuze. Muba mujja kwambalagana. Tekina mutawana. Otuzizza nnyo. Tekina mutawana. Kati yakyalako mu maka agamu. Ekiseera kiwanvu. Tewali mutawana kubanga era wampitidde ina ensonga. Tunulira. Ekikumpisizza mwami Ssali. Kaakati nno. Kiwandiiko kino. Ennyabo. Kyampeebwa muganda wo nga tannafa. Wuliriza. Maama. Naŋŋamba nkikuume. Wuliriza. Omugenzi. Era alina gwe yali aŋŋambye nkimuwe. Ayina. Era aŋŋambye nkiwe Kiggundu. Bye yateresa ono kyokka Kiggundu ate. Kiggundu we yafiiridde bweru. Taliiwo. Nange. Ennaku. Addewo bw'ogimpa. Waakakimpa. kukwase. Waakakimpa. Kamala okwetegereza tekibanga kyakunnasa. Nemba nga naye nviiriddemu awo. Mu buwombeefu mwana wange. Omwana ono senga amusaba. Ompuliriza. Jjukira asoma. Nkusaba. Asoma. Kale gwe otununule. Naye avubuka. Zaaleyo omwana omulenzi. Ate senga kitya? Katonda. Kimanyi bulungi nkyali mwana muto ate nkyasoma.
Amututte. Mwana wange. Munteekateeka ya kuzaala. Ngokyagala. Naye ekyo nange nkikoze mu bulumi. Buli gy'amubuulirira amwewaza balenzi. Kale kati gy'amutunuza. Omwana ono mbu yasobola okuzaala. Tuvudde emabega nga tutambula bulungi. Omwana omulenzi. Nga tompakanya. Gwe twetaaga. Kyokka abadde muwuliza emyaka gyonna. Ndekere. Tulabe nga tusigala mu famire yaffe. Olema okubundabunda. Bikazisonkolerayo kimu n'ozaala omwana omulenzi. Oli jjajjawo ebintu agenda bitwala agenda bitunda butunzi. Wuliriza. Jjukira alimu olubbi. Wuliriza. Jjajja ye tekijjawo ekitiibwa ky'obubbi kyakina yakyetikka. Ekyo. Ate mukambwe muzibu. Nange nkimanyi naye tutaasa butaasa. Ebintu byaffe biremu. Kuno kusaba mwana afuuka omuntu omukulu. Nasenga. Ekitabo gye yeebasaawo omule mirembe. Bambi. Kintu ekyo sikitegedde. Gwe nkakasa bukakasa nti kye nagamba ojja kikkiriza. Kati ebituseewo ke bamusabye omusika. Tuze tutambule emabega mpaka. Kigenda kwetaagisa omulabira omusajja. Oba mugamba yanoonye. Kyokka ng'ate ebyobufumbo tabimanyi nnyo. Senga. Bambi. Ekyo. Sikitegedde. Sikitegeddeeko ddala. Ojja kukitegeera. Wuliriza. Tunulira. Mukulu akiyitamu. Ali mu kukyekkaanya. Maami. Kati bulijjo ekiwandiiko kino gw'okirina. Ekiraamo bulijjo kirina muntu mulala. Atali oli. Wandange. Ng'okoze bulungi weebale nnyo weebalireddira okutereka ekiwandiiko kya mukulu wange. Kaakati awo Dungu ayizze. Badde ngenda kutandikirawo. Dungu ayizze kati kompadde obuvunaanyizibwa. Kansooke mbatwalaganye. Wadde n'ekimu. Be balimanya kye balimpa. Oba ani alina ekiwandiiko kino? Kati bulijjo yeebuuza. Yaweebwa ggwe. Nga tamanyi nti ono yakiina. Abadde alumba abantu abakyamu. Kyampeebwa muganda wo. Nangamba nkiwoomu. Jjukira ekiraamo oluusi kikolwa. Musika wuyo ne yafudde. Omuntu asobola okwawulamu n'akolamu kopi. Awulire mabi. Kati oli ateekwa okuba nga abadde. Osanga abadde alina kopi. Kati eyakoze pulakitisi ey'okuwoowoola. Atandise. Kati bw'otoogume bitono. Ogumya omuntu kumbe muli ajula okuba enduulu azina amazina. Mwana wa muganda wange. Obulumi bweyongedde. Kompadde ekiraamo kino maama. Naawe. Kale nzise busi baaba nsudde ebintu. Sinja kubikwasaganya. Yabisobola katumale gagezaako katumalegga. Nga munnange obizaawudde omala abitwala. Munnange abadde yazaawa oyambye. Kitegeeza obwavu bwansenkenya obwedda. Tayinawo kikye. Nompa ekiwandiiko. Ebyo byonna yabitunda. Kati ali myaka gyandya byange ngenda. Kanyongereze kuno munnange. Tofaayo kammale. Kompadde ekyapa kaŋŋumire kuno. Wange. Guma. Nange nsobola okuguma. Bw'okaaba n'omuntu nolowooza nti naye akaaba. Kumba omutima gukuba bulatti. Kale kammale gagenda. Kandabe naye simanyi nakumanya bwakutandikira. Ekiraamo kino k'okimpadde. Lyokka eryo nga tusikulabako ofaanana bw'oti. Katudde eno. Faanana okunswaza omukoomugagga. Tudde eno. Tunula enviiri mukoomu. Enviiri mukoomu lodi n'ofaanana ote wenna olinganga omujjonkwezi. Ulya ziriwa? Naye engatto ze bamugulira nazo mbu yazigaba. N'oba ozimuwadde n'oyambala ezo. Gwe n'osalawo olinganga alina oli mu lutangira zennyini. Omukazi gwe nina okuteekamu ssente oddaawo. Ye kandabe. Kandabe. Sooka okwate wano. Saagala nze kuswala. Akasente weekale ate tukolerera ki? Ng'asooka jjayo pepa. Sente zo tazirina mu buzibu. Kwata.
Lwaki tozimpadde zonna? Ovanga ku mukazi gw'owadde ng'abadde tazisuubira ate n'akugamba bino. Nekwata ne mukadde ojja mmuwaayo. Kansigazeemu zino. Mbu lwaki tompadde zonna? Kimbiri ogenda kuba ku mukolo. Genda ku mukolo tukwagalako. Gatimpa ne ku ngoye. Kale sokompe. Mpe essimu zange. Essimu yange yayonooneka. Bwedda nkuba ku essimu teyitamu. Essimu. Baakamala omuwuukuula ensimbi enkalu. Njagala essimu ebeereko. Essimu engejje ziri ebbiri endala baagimuwa. Kati mulimu ate abatalina be bawa. Era bo balabirawo. Maama. Ha! Mugyebale. Kyaddayi. Eno kamutijje. Kale nnyabo naawe gyebale nnyabo. Wombuzeeko. Mirimu tutuli. Ennaku zino sitera kujjamu nnyo. Tunulira. Wadde n'okujja tubuuzaako ewaka. Emirimu ennaku zino muno sitera. Akoma eno abaagala omubuuzaako bangi kyokka abeekweka bambala be bambalira tebalabika. Abantu abalinga abategeera ate mwe mukomeyo wala. Njagala okunyamba ekikuyisizza kiri bwe kiti. Kaakati tunulira. Wano tulinawo obuzibu. Omwana ng'amaze okugaana oba omwana nga tannaba kkutula twafunayo omuntu omukulu tulabe. Tonyiwa naye ng'okimanyiiko nti Kiggundu yafa. Okimanyiiko. Naye nsaba onsonyiwe embeera gye nakuyisaamu. Kuba gwe wali oyawukana n'Ekiggundu kimanyi nange nalimu. Tunulira. Naye ekyo nsaba okinsonyiwe. Nga watuyisa bubi muwala. Ono mu maka gano awukanya. Ebyokuyisa obubi. Yayagalako ko omugenzi. Kati omugenzi ne baawukana omukyalo no si mumativu. Bino ebintu kikwetaagisibwamu. Ab'ekika kye baamukola okumulemesa. Okuba n'omugenzi kati yakafa. Zaalawo ssali. Omumanyi? Kati w'oba omumanyi. Ndowooza omumanyi era n'obuzeebwe. Kuba ebbanga lyewamala ewaffe si litono. Ayagala kutwala ttaka lyaffe. Tunulira. Nga baawo Kiggundu yalina okuddukanya ettaka ki? Faamu ekamuseenene, waliyo amayumba, emizigo, ekamuseenene yalina okukola ki? Omukyalo n'alina amaka gaalimu amalala. Kati ate ke yafudde. Ge yazaalamu. Twala ttaka. Kati ku ttaka eryo. Ab'ekika. Dde nkuyisa ontaasi. Baamulemesa. Okwagala ono yakafa. Ettaka lyaffe lino. N'azaala ewalala. Oterekera nga Kiggundu yalina oliddukanya. Kati waba nga taliiwo so omwana gw'aba azadde omulenzi yalina okukola ki? Okusikira. Ye aliddukanya. Abaana abawala tetuliimu. Kiggundu ebbanga lyamazeeyo ebweru. Amazeeyo ebbanga lya mwaka nga 1.5. Tunulira. Ono omwana olowooza wa bbanga ki? Awezeza emyezi 8. Agiwezeza. Agiwezeza. Uliya senga ekkoona lyaleeta mu kintu kino. Kati ku nsonga y'emirimu gy'oyogerako tosobola kufunayo omwami wange mulimu nagira ng'akola. Ono alina bbaawe atalina mulimu. Mirimu niwe bayingiza akasente katono bwe kati kasitaba ng'akola. Naye omwami w'oyo nga ono eno abala sobola munafunafu. Bwamulabikira nga atasobolera ddala bya mirimu. Omulimu naye gwe funa ofunye mulimu omuleeti ng'omulimu weeguli agulabako omugambe tandika okukola. Oli lwakuba tomutegeera singa osembeza omulimu kikola. Omugambe tina omulimu ngufunye ng'ojja mmulaba. Ajja kukola totya. Nayogerako ko naye ku by'emirimu naye nga ndaba tabiriiko ali nga tammuka. Si mukozi. Omanyi abakozi balaba bannaabwe mbwangu ddala kati omukyala ye awolereza. Ayagala okukola. Anti obyogerako bwogezi naye gwe funa omulimu omugambe nti omulimu gwo guno ogumulage. Anaasobola okukola oyo. Asobola okukola. Bawoono ne waliwo omulimu. Tamuwa ssente wadde. Kati ate emirimu kangende munoonyeze. Ono ye ssente agita. Kamala okugenda ku mirimu ngenda munoonyeza. Kwe kumusuubiza. Ndowooza simu ye kweri. Nga bw'agenda omuyamba. Mukwano. Tujja kudda. Alina omwagalwa we amwokyayo amuwa amasimu akola atya ono mufumbo baawa ate tagaba. Kale. Wabula. Maama. Ono otero kireeta omusaayi. Okikuba. Gomba singa ekyo okimanyi. Ate kiki? Omanyi lwaki nkwegomba? Wuliriza. Olina omusajja akuwadde ssente akutonedde ssente. Mukazi watono wuwe. Bya Katonda. Yamubeezaawo. Yateeka obuyambi mu bbaawe. N'omusajja. Nze muliisa. Wulira. Nze munywesa. Wulira. Mwambaza. Wulira. Nze kimukolera. Buli kimu atunuulidde nze. Tasobola wadde n'okuntunira wadde n'eppeera. Tasobola. Takikolanga nako. Baaba. N'ekimu kye yali ampaddeyo ng'ekirabo.
ye n'obukodo bali bati kati tewali kyakkola ate naakola ntya kwe kubuuza njagala okumanya mwalogera wammwe nga mmwe nnyabo wange walogera wa omusajja atakuwa wadde ettugunda wadde ki kyonna buli kimu nze mulabirira ne bwalwala kumpa simu ampadde sente nsibe enviiri ngule engoye ku bbanga lyemmaze nga simulaba bannange naye mulina omukwano azibye ekituli mukwano gwammwe ngwegomba laavu eyabano weeri naye ng'eyabwe yakwayuuya kati yeegomba omukwano gw'abalina ng'ate abakyala baabwe babawa tugenda gamba bakuleka n'olubuto wano senga wulira lani gyapima teyandeka na lubuto nze nkimanyi teyakuleka nabo olubuto lwa musajja mulala tugira twagala kati amugamba agaba omwana mu kika ontaase nga bwe nkugambye amuteeke mu kika kino omwana ate bennyini sobola okugamba nti waani be bamulemesa kigundu omwana be bamulemesa olaba kijja ate omwana wa bendi ate muleete mu kika kirala sisobola abanyankolo bamanyi kasita abeera n'amazima tamara galimba nze mbadde njagala teri agenda kubyogera nti nno oyo omwana si weeno bambi senga asazewo akola obukujjukujju kuno konna kwagala kutaasa byakika funa musajja naye teri agenda byogera ate saagala kino muzeeyi kiringa ekyama kye tulina okutta ffekka tekijja kusoboka muwa sisobola omunyankole temuleete yayanga mamutadde mu matiga tisobola nze nkubuulira nze nkimanyi nze katana sisobola lalaasa ebigambo mbowaaye taata gundi bamugabye mula ebintu bimanyika baagala kumugaba mu kyama mu bubba nanno munnanga omusezi asera kiro naye ate bamala ne bamumanya mpaka wooyagalira nkwate nte enjimuwe ebyo bibye tetubikwatako omwana agenda kuweebwa omugabo maama omulimu gw'aba yakola just gwe gambako bugambi sikaabugaga kanyankole omwana wange ate muleete yayanga obugiiga awe ekika ekyeri n'akigamba kaakati bannyini mwana n'abanyonyola ntya naye sooka otulabe tawaffe sali ng'akimanyi omwana muki gwawano laba nno gwe bagenda okugaba n'amatama gaago omwana bamuteeka mu bizibu bitama bya nnyina sijja kukisobola so abo batono nnyo abasobola okugaana ssente bwe zityo n'obugagga ekika kye kiba kigenda kumbanja omwana ate n'abagamba ki otyo omwana ojja kuye naye nga ye taata akimanyi omwana waffe senga mbadde nsabo twagala tukuba ekiraka bakuba ekiraka muzeeyi ssali ave mu kintu kidde ekyokummalira obudde baabali malidde obudde bwange nkuyita ojja onyambe baabali abantu b'ennaku zino olw'obusungu osobola nga ndaba tuyina kyojja tuyamba ekyogenda natuyamba bw'atakufunamu kyayagala ayomba buyombi n'ava mu mbeera era tonyambye tosobodde kunyamba baabali kati lwaki omalidde obudde okuyita kubanga tunulira tonyambye kiganye kola na bulungi okukola ku kiggundu twalina batuufu okugoba ku mwana waffe nobadde onjagala kateesaawo ongamba katyanyi abantu muli bazibu kaakati twebuuza senga wabana kikyagenda okukola ku nsonga eno okusinzira ku gezi nalabi asaze tukomewa senga ekibampisiza nga njagala balaba abaana bano nga nina byenjagala obayitira ayagala kubannyonnyola mu nyambe wuliriza ndowooza mubimanyi bino ebyaffe byetuliko bino entalo zamuffe entalo z'obusika n'eddaame netubitegeera muzeeyi sali afuuse ensonga manyi nti eno bagira batugamba nti omulenzi yalina okufuga ki ebintu byaffe waliwo ebize bibeera mbika ebyenjawulo ng'omwana omulenzi nti yasoosowazibwa nga mwanyinaze kiggundu jjukira yabaddewo kakati nno kati kitaffe ye yabyetaddemu obuzibu ngu yasigaddewo ng'omwana kiggundu ye yagenze ezira kumwa taffe kati nze kyembadde nsaba muntaase wulira ekiteeso muntaase munzije mu kizibu ki wulira ekiteeso kyosaba ne kitulema senga kyaleese kyembadde njagala kutaasa mukwano gwammwe nange omugenzi kati muntaasizza mutya ebintu byaffe eyakafiira ku mawanga alabika ayagala bikola ki kubitwala obugagga kati ayagala abituwe emboozi bina ayagala bitugabira namutegedde nze wamma tandika otema ebintu agala munyambe wemu tematema nsobola okununula ebintu byaffe tubisigaze wulira
bifuuse byabwe. Mbadde nsaba kuggwe noono mwerondeko munyambe mutaase. Bano abalenzi tujja kutaasa. Ffe tetulina buzibu. Ate awali okufuna twali tuganye ddi. Akali singa tugenda kutaasa mu ngeri. Kakati tukole mulimu kiso. Soko tubuulire. Mbadde njagala muwala wangu ono owa mwannyinaze Kiggundu. Ayina omwana wa mwannyina. Enjo. Ono Enjo. Muwala wa Kiggundu. Mumumanyi. Mulekwa. Nga njagala mwerondemu omuntu atya. Wuliriza. Olubuto. Katonda wange. Enjo. Angela. Ekikukanzi. Angela. Senga Enjo. Nange ne wankubadde. Ebintu bingi biswaza. Naye kiwulikika kitya. Jukira kizibu kyagamba nti kati kinaaba kyama. Okimanyi bulungi nnyo. Iffe ne Kiggundu twali ba minywanyi nnyo era nga kumpi tulinga. Jukira bambi omugenzi. Kati omwana ono ebbujje lino baalinga balinnya mu kimu naye. Tulaba wano jjo. Ogambe mbona atetukata. Omwana akuze nga bamulaba. Mbula obumuli. Otandika otya? Omwana oyo ebbujje lyettobo erityo n'okusoma. Wabula muvubi bulijjo bukyanga talina magezi. Okuyambako yandibaawo n'ettondo leero. Okuyambamu okuleetedde. Tebandiganye. Nga nzibu. Kaakati nno. Kye nalabye. Nga sobola kuva nyumba ku nyumba. Kizibu okunoonya abavubuka baakuno. Mujango nyambe. Abasobola. Size Enjo olubuto tufune omwana omulenzi asobola osigala mu kika kyaffe ebintu byaffe bisigale. Ate nga mmwe bemanye endya n'ensula. Nga bwe muli. Kaakati ate awali obuzibu bwebwo ono ajja kusobola. Yandibanga asobola. Naye. Laba noono. Laba nze gwagamba. Laba noono bwa. Laba gwe bagamba bwatunula. Senga nze seewa waabwe. Seewa. Kiggundu omanyi waali. Akusa ansange nze nga ndi kukaanako ebbujje nfunvubidde nfunye omugongo. Tunulira. Tutaasa ggwe. Ate ebyo byebiki. Abangako n'omuntu omulala naye ng'ate oli yafa. Binkwase. Omuzimu guba gukulengera. Kubanga ebintu bino. Yayagala mwana kimu kyokka. Ebintu ebyo tubinunuleyo n'omwana oyo. So ebisigadde babimulekere. Ono muwala wange. Tunulira. Muwala wa mwannyinaze ono Kiggundu. Oyo. Yayina. Okusigalamu ebyo ebintu tubisigaze mu mikono gyaffe. Wulira. Kitaffe. Wulira. Kali agenda bitwala. Oba bitwala. Nga bwe ndabira ddala awonedda Enjo. Ne omukwano gwe twalina ne Kiggundu munywanyi waffe. Laba okukeera enkya okuswala okuli awo. Muwala waffe. Omwana kumpi tumuzaala. Tutandika tutya? Mboba okutaasa ebintu si kibi naye ango okutaasa mwe kuli. Ekoona muoletedde ekintu kino. Oyagala kutuzaazamize. Oyagala kutwogezaako. Banga ebintu saagala bigende. Bambi. Njagala tubisigaze. Ne Kiggundu gyali eyabe musanyufu. Tunulira. Talina waagenda kusanyuka. Tatobola kusanyuka. Nywanyi. Ye yagenda nga ffe be yaleka yeesize. Ate tudde ku mwana we leka naawe. Ekyo si nsonga. Leka n'okuleka. Nze nja kimaliriza. Senga yakiyimiriddemu ajja kiwolereza. Endala. Naye nze ku kyendaba. Baagala kulimbawo. Kubajjukira omwana Enjo. Obuzibu obw'amaanyi. Ono yenna abeera amuzaddemu. Omwana asigala nga buno bukojja bwe. Kati baagala kuteekawo mbeera. Omwana abeere wakika. Wabula laba gwe baagala okuzaalamu bw'atunula. Bamusudde mu mbeera gy'atamanyiira n'ebintu by'atayinza kulowooza nti akeera enkya. N'asobola okuba nti abiyingiramu. Ekigambo nno bufumbo n'abasinga ab'ennaku zino bakiwulira nti kyangu. Kisaana kweyuna. Naye ate waliwo abakitya bambi okusinziira ku bye bakuze balaba. Ku byalo eyo gye tubeera bangi bayita mu bulamu nga butiisa abaana ab'obuwala. Okuyingira mu nsonga z'obufumbo. Bannageraba. Kati wuno yanyinyibadde mukazi wa Twanjera. Atunula mu ddibo gwennyini. Bakandamubuuza tayogera. Angela. Abadde yamanyiire okusoma okubeera ku ssomero buli kadde. Yakubulidde ensonga lwaki? Tunulira. Ebyokusoma.
naye emwanyi weeziri babimuganye aba akyasobola okutunda emwanyi naddamu n'akuweerera kuno senga abanga aganye obuganyi omuntu abadde agamba mbu namutwale ku ssomero aba akyanguyiza era abadde amukubiriza ennyo okuba nti asoma tokaaba kati kati ng'omuzadde tugenda funa abantu bo tuba twogerako nabo ebiseera bisinga osome bino bibeerawo nnyo ku bazadde abateesobola mu bitundu ebyo byebala mu byalo eyo akeera nti olaba kugoba mwana waka genda ofumbirwe oli n'ayingira mu bulamu bambi bw'aba tegekedde kati okusinziira ku betukuze tulaba ebiseera bisinga bw'olaba abasinga nga tebeesiima abali mu bufumbo eyo nga tebeeyagala naawe toyinza kufuna mbeera etatya muvubi n'ennanna era bagenda maaso n'okuba nti babigayagayaamu emboozi ekutta akati kati kuliko ate ku kyalo abatamanyi ebyo naddala nga baali babanja bannaaye nalyamu luno bannange nalya kibanja kiramba sike kanaana ate akalina ba sente zange yali ebyalubaluba nalweyiso kati yeeyisa mu ngeri etasanyusa n'akamu omuntu n'akwewala n'osalawo oteege kati ofuuse mutujju kumpi zange zenkubanja togenda kumbulira ng'egye babanjamu ezibeereza ekwe bannange zino ensonga nze mpulira biveemu negwe babanja wenyiwa olina right eyenyiwa nobira nga onkwata amatayi kati tuli mu kkubo tujjawo nkutami muyayo ono mbwabadde bagenda wono mbu kati oluno otutayiza mu makubo otutolo mbu abadde ajja wuwe kyamisana leero amusangeyo oyo yali addeko ewange anti leero muleeta wuwo tujje tulye kuleeta bakasitoma kulya ewange tojjanga ozunga kawekaweko okujja okulya ewange anti kugambye mugagga bulijjo atera kubeera yekka kono kanjiyeyo omulala mperekereko kasitoma omulala omufune nzija mu kkubo ate ontega nzija wuwo ate ontega leka naawe tonjuyo tate n'enjala ennuma kuba banne tulina bingi nnyo ebyokukolako ono agamba obudde tebalina luli nakukwata nogamba ogenda kumpasa luli yesimattula nazzaako kakola tondeka nyuma aniga obibuuza tozimanyi olinga atazimanyi tuva mu nsonga ndala ate tudda mu birala bino by'abaana simanyi kuzaalirako baana ate kati bisimanyi mbwe emmere ate biki wereka wamma sirika zokuzimpa nze kamanje muntu wange zimpa gwe katayogera biki olwaleero ensasula mbu yandikyukamu oba eryeganye di leka naawe nze kiki ate meka ezo tuzisasule tuveewo tozimanyi bamubanja muwe nnya tugende kasi zaali nkuminya okakasa zaali 10 okakasa zaali 10 baabali dabayo wammaye zaali 10 ezi nalyayo emirundi ebiri 12 ogwasooka ne12 omulala kati ono juzi bwe yansanga wali nanteega nankwata olwo ne ziri nnya gyaliko ongeza 7 akati muwe 7 ez'amatayi nazo yazibalirako njagala singisi mutwalo sagala kunsiriwalirako gwe katonda wange njagala singisi mutwalo sagala kummanyi uweze mutwalo akalyayo emirundi emeka wona akalyayo emirundi emeka nalyayo omulundi ogwasooka n'ogwokubiri zifuka mutwalo njagala otunda poloti oba mmere nalwekyo nalindireko ewuwa emmere ey'omutwalo emmere ey'omutwalo olaba nina figa eri emmere ey'omutwalo bireke kati birese tomusasula bireke omulundi ogusooka 12 n'omulundi 10 amubaze mufuulo nga zifuka 14 10 ate kati ziweze mutwalo oli musiru zijja zitya owaayi eyo twavaayo ne tukwata ekkuba okujja eno muzeeyi saliwuno ali kamwanyi kanoga ali kamwanyi kanoga mpolampola ate mumwanyi nti kakati lyesuubi ly'omunaku kwerimira mwanyi muzeeyi sali Madde nkunoonya nva waka. Waliwo amuyigga. Madde nkunoonya ne byenjagala okugamba. Ensonga emuleese enkulu nnyo. Okwogerako naye. Muura na Muddu nga nkubira essimu. Wuliriza. Nga ngamba Muura jangu ayina byenjagala okugamba. Nibuuza ate kiki? Kakati mwannyo kava kunkubira ssimu. Jjukira nze naye twavaawo bubi. Nga ntambula. Jjukira enkolagana yali ntono kuva dda. Okutuuka nangamba kuba y'omu okunsonyiwa eyalemesa omukyalo ono okuba nti afumbira mu famire eno. Nagamba mbadde njagala okunyambako. Ngamba ate kuyambako. Wuliriza kati amunnyonnyola. Gamba ensonga zange na taata wange Sali obimanyi.
mbadde njagala kunyambisa oyo omwana. Wagamba yeyi muntu ategeere nnyo. Wa Kigundu. Mbw ayagala kweyazika baana layira. Ngamba sijja kusobola. Omwana omulenzi. Nkwata omwana owange ate muteeka eri wa Kigundu nga yagenda nga sirina na lubuto. Omuzeeyi sali. Ngamba sijja kusobola. Famire ebagala gigikamu mwana. Batagala sente tukuwa kasanvu. Soko mpesete zange gwe. Ogubadde omutwalo salako. Muwa kasanvu batayagala. Etayi jankute tujibala kateyena bogattako esatu zagaseemu kabeera akakaaga mbuzona tayi. Kolje sente. Ayagala musasuza za tayi. Awala kunta. Botaze. Soko sasule zigira kasoko ntenkuwe. Gwe nota. Asasudde bagame nno abina sasulanga bamu. Otampa sente. Omugagga wali gwe tomu. Asasula walinze gwe okutte sinze ngendo okuwa. Kati gwe soko nte sente yetaaga muntu ng'asobola osasulira bukanzije wamma. Kazi kavuna mweto genze. Akumpa sente zange. Ojja sasula. Akumpa sente zange. Kati no. Ekirungi asasula wali. Tekatota wana totandika. Tugezaako ku. Ebyo tobinkola nze sebankwata tuwa. Ate ng'oli adduse. Ani kati nze esene mbadde nzijjeeyo. Ate omutima ogw'okunneegezaamu okunkwata ejjeeke tegukuweesa ssente. Totawaana totagala. Bikwata oli omwama. Leka n'oli ambula. Mugende mwegajambula ebyammwe. Ng'otambula naye bwe embeera zo kati linako kye weetaaga ki? Ofa ki? Ezivudde mu nsawo y'oli ze zikusanyusa oba? Ekisoboka kyonna. Ekikulu nfunye ssente. Nzijjeeyo mu mbuzaabuzi. Nzijayo ssente onkanga. Ssente z'ennaku zino okimanyi buli lwe weekanga n'amanya agasasula gakugwamu. Kati nkole ntya? Nkanze kanze nena n'omutima ogusasula gufudde. Mbadde ngenda bba wa mwattu. Naye mwattu nono ya ssente ogimanyi. Mubirekera awo. Kaakati ebyokunnyingiza mu nsonga zammwe munjakala munzigiremu ddala. Kavi. Olabanga neetaaga ki? Kati nganze nga bw'ondaba njagala olabe figa. Laba figa eno. Ng'omuntu omukulu. Gamba sente. Olowooza mbulamu ki? Zigaana. Zo sente nkulu. Naye ki? Ekituufu. Kiki ky'oyagala ekituufu? Ekituufu. Yogera. N'akiwusa. Oziganye. N'akiwusa. Kumpi era oziganye. Sente alinga aganye eŋŋaane. Sente zange. Njagala sente. Gwe kitunulemu. Labayo. Gwenga gwe kunyina emyaka. Toyiise na kuyiika wadde nti mugaba wuuno oba akwetimbye. Ddala kiki kyembulamu? Bw'oba ntunuulire kuva akagere. Baabali. Akaviri. Otyo. Oza neetaaga kikuvako oyo omusajja. Otyo. Njagala sente zange. Gwe eyeetaaga ekintu kyera. Olulimi lwono lulinga ng'olwagala okuwaba. Kyewange takyagala kusala wange. Neeweta yajjanga neewuwo. Aŋŋambe nga nti sente zambuze. Mbu yennyini afazali yeereetenga. Akulinnya wange lwaki tampa sente zange? Ajjambikire naye n'okumbikira tasobola neekweka. Bw'oba gwenze. Osalawo okumutaayiza buli wamu. Kati ko gwe. Kaakati nze. Omukube yinuka. Oba ki? Oba kumusanga mu kitanda. Ate kati kyekiddako. Ensonga. Naafuna. Zandiggwera ludda wa? Onfunye bulungi. Ajja kusasula. Ensonga zammwe zinemeredde. Ego bao. Kaakati nanna. Enno temujja bivaamu. Nanna. Kuzimpa ppaka byenjaga. Nanna. Bifunye. Nanna okusinziira ku manja y'omubanji n'ennyambala ye. Bifunye. Byennyini byetaagako omuntu ng'ategeera mangu era ng'ateeba mangu ekiddako. Nange kwendi. Mujja kuzimpa oba si kyo mwekolemu omulimu omukummwe tulabe ekyo tunaayiiyaawo ekyo. Sijja nze kwambaliranga bwereere mboneebonenga wano. Nyabula. Mujja kumpa sente zange. Maama. Oba si kyo mujja kunsasula. Hey! Naye maama nnyabo. Oba nakyama wa bannange. Muli mujja sasula sente ate n'ebirala bibaleme. Nze mbabuulira mmwe. Engoye bazituseera. Naye maama. Yo oba nkyamyewa. N'oyambala olugoye olabe dindako. Engoye bazinsedde. Abadde ayambala engoye akyusa nga bwe kisoboka naye abantu bakuno bazibu. Abantu abakulu balinga baana bato. N'ogamba afazali gw'obanja oba y'anaakutaasa naye ekizibu gamba baseekuba ekizigo bulungi. Figa oba yeekyamye. Oba mpuliddemu akasu. Si wa Kigundu. Maama nnyabo. Nangamba njagala kunyamba. Ndi mu buzibu.
ne tudde eno nkwata omwana olugambo in progress kigundu ono bamusaba atege omwana ekika mwatazaalibwa mba atisti nja kuwa ebyobugaga nkuwe ente nkuwe biki nenga banagiroopyeyo sijja kukwata omwana wange ate muteeka eri nenga banagiroopye sijja kusobola katonda onamuddu watuuse awo atuuse mwannyinaffe namuddu awo watuuse kyokka asinza ate okutuuka ewazibwa watatuukika ye mukulu ono tuuse tebatenze bannaabe bamenye mateeka neeyano ndangu nakulabirawo gwomanyi ningamba gwomanyi naawe baafundikira bayombye lwakugana kutega mwana mu kika kyono ensonga ezo koziŋŋambye kakati koŋŋambye nsaba weefuule ataziwuliranga nako zimma amazzi zisiriire owulira ndekere kubanga kirabika balina akakodyo ana bye bakupangira bapanga ekyapa manyanga eddaame okay kati mbali ngaba nga boze nawe nogereko emmwanyi nandi kunogeddeko emmwanyi tayagadde byabwerere neeyano ate sobola kumuleka ayinza okuzuukuka ate n'akaaba noonaze okuloopa mugezi olulala ayagala kukomaawo oganye okunogera emmwanyi kale genda ojja kulaba muganda wange ono omwana atandise n'okwagala okutega abantu mu kika kunnemesa bya bugagga atugenda kupanga omwana we bukukundo yeewuunyiza ddala muntu kyona ayagala okunsinga obubbi ayagala okunsinga obubbi nze ku myaka gye ndiko bandibadde bantya n'okuntya nandibadde nafuna dda n'ebintu nga nabitemaatema dda naye kaŋŋumiikirize bwe kataligirya erimala neekola ki nze mbasekeredde kaali kwe kusala abasekasiiso wenda likassa ensekere gye binaggwera tunaabiraba katulekera akatundu ak'omusanvu nateera esaawa yona kakutuukako Saga.